chincha mutalaba. Embwa. Oh! Embwa zifuuse embwa. Titulumira abantu baffe batufudako olw'embwa. Mukama Katonda tuyambe. Embwa zezitutidde abantu. Kyokalaba. Muntu waffe yali akatufaako ano muzeyi waffe ng'embwa emulumye. Kyokalaba ni muzeyi waffe wuno omulala afudde embwa. Bantu bange. Mulowooza nze tekinnuma abantu okufa ku kyalo kyaffe. Mazima ng'ekyawe luli olwa bbalaza. Mbasaba mwenna mujje. Tutule mu meeting tulwanyise obulwadde obusaansaanyizi bw'ebisolo naddala embwa. Katwale n'omukisa guno okwaniriza Reverend atukulembere mu mukolo guno ogw'okuwerekera mukulu munnaffe. Nga mukulu chairman bwayogedde badde saa tugende mu maaso n'okuzika mukulu munnaffe ono mu kitiibwa eky'ettendo. Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Bantu wange. Mbalese nga we nabasuubiza. Abasawo abakugu bajidde mu biti eby'enjawulo. Ng'asooka veterinary doctor. Oyo musawo wa bisolo. Owokusatu Nansi. Tugonjoole obulwadde obusaansaanyizi bw'ebisolo obutumalidde abantu baffe naddala ez'embwa. Buli alina ekibuuzo nsaba abuuze. Abasawo baabo baliwo okutunnyonnyola. Nzize kubatangaaza ku bulwadde obuva mu bisolo naddala ng'embwa ng'erumya omuntu oba ng'erumya ekisolo ekirala kyonna. Obwo obulwadde mu fuutifuuti bwe tuyita rabies. Kale katukozese ekigambo ekyangu akeddalu. Bwe bulwadde obuva mu bisolo naddala ng'embwa ng'erumya omuntu oba ng'erumya ekisolo ekirala kyonna. Obwo obulwadde bwe tuyita rabies oba akeddalu. Naye musawo obulwadde obwo obwa rabies buvaawa? Buuzo kyo buno obulwadde bwe tuyita rabies buva mu bisolo by'omu nsiko okugeza nga ebibe n'embwa z'omu nsiko. Wali akyemulugunyamu? Ongereza ku ekyo ng'eba abannyonnyodde twajjidde mu kitongole kye tuyita One Health ne tuleeta abasawo ab'ebisolo, Nansi ow'ebisolo, omusawo w'abantu ne Nansi tusobole okwataganya kubanga obulwadde buno buva mu bisolo ne budda mu bantu. Kati buno obubonero bwe buno bwammanga olabirako nti nno omuntu alina obulwadde obwo. Omuntu oyo afuna omusujja ogw'amaanyi kyetuyita high fever. Omuntu oyo atandika okuba nga atuuyana buli kadde.
omuntu oyo atandika okuyuwa endusu nga buli ssaawa ayuwa amalusu. Omuntu oyo yeeyongera amaanyi n'atandikira ddala okuba ng'afaanana ng'embwa, ng'atandise okubogola ng'alina ate amaanyi mangi. Obubonero obwo omuntu yenna alinawo okizuula nti naabuyina. Omuntu oyo 10 ku kinnaakyo aba takyawonye. Kobe ng'omututte wabweru mu ddwaliro ekyasinza obunene aba takyawonye. Ate n'embwa eba yamusiiga obulwadde obwo tetwala nnaku 10 nga tennafa. N'olwekyo oba mukulu difensi buuza. Mutebaleko banyabo ne bassebo. Tweyanza nnyo mukulu kyamani okuleeta abaana abasawo. Nze nina ebibuuzo byange 2-3 awo. Kyamani, nze nalina mukadde wange embwa yamuluma ne mutwala mu basawo Abaganda naye ate n'afa. Kyokka ekyanneewuunyisa ne muwala wange n'afa mu fayemu ng'omukadde gye yafaamu. Ate muwala we bwa teyamuluma. Mbadde nsaba abasawo abakugu batutangazeemuko awo. Ngenda kunnyonnyola mukulu difensi ensonga ezi ezandibadde nti nno ze zaaviirako muwala we okuba ng'afa. Esooka yandiba muwala we mukulu difensi teyeegenderezanga malusu ga muzeeyi we yali ng'amujjanjaba. Ate nga muwala wo yandiba yalina ekiwundu oba ebbwa ne kikwatigana n'amalusu ga muzeeyi eyali omulwadde obulwadde ne bumukwata. Ekyokubiri yandiba muwala wo teyeegendezanga bintu bye yakozesanga okugeza ng'amasuwaani, ebijiiko nga yali abikozesa wamu ne muzeeyi obulwadde ne buyitawo ne bumukwata. Musawo, oyagala kuŋŋamba obulwadde obwo buyita mu malusu? Ekyo kyennyini nga ffe abakugu twakizuula ti obulwadde buno eno buyita mu malusu. Naddala ng'embwa ekulumye n'ekuteekako ekiwundu, amalusu ago ageeyo embwa erina obulwadde obwo ne gakwatagana n'ekiwundu ekyo, obulwadde ne bukwata obwa redio. Ekyokusatu yandiba omulwadde mwalwawo mutwala ku bujjanjabi. Buli omulwawo mutwala ku bujjanjabi yeeyongera amaanyi n'atandika okubogola, weekanga akulumye gwa mujjanjaba oba ng'akukwagudde, obulwadde ne bukwata. Musawo, oyagala kuŋŋamba obulwadde obwo buyita mu malusu? Ekyo kyennyini. Bantu bange wali akyalina okwemulugunya mubuuze ebibuuzo. Wama mukulu Kapalaga. Nze musawo mbadde mbuuza, mugenze ne mugamba eyo embwa endwadde, eyo embwa endwadde kaseeruma omuntu afuna obulwadde obwo si we kiri? Kaakati singa egenda eruma ekisolo kyonna nakyo kifuna obulwadde obwo. Kati ffe abalina embwa zaffe tuzitte? Tiba tuyigwa amagezi awo. Temuzitta wabula buli amanyi nti olina ekisolo kyonna naddala ng'embwa mubitwale ku ggombolola mubigemese. N'olw'ensonga eyo ndowooza mukiwulidde. Mukekula wansi. Mumuleke abuuze. Musajja munawe abaaye mumuleke. Terera wamma beera mutereevu. Terera buuza ekibuuzo kyo. Kyamaani, nalina embwa yange. Pola. Nalina ente yange nefa ng'eboggula nengiziika naye bano bali bandisolo ennyama. Bannange
Mwandisanye okwebaza mukulu Kasasira olw'ensonga mukulu Kasasira mwandibadde mwena mwaka singa mwali ennyama eyo nga musawo w'abannyonnyodde kino embwa eyo erina obulwadde obwo kasita eba ng'ekulumye okwatibwa obulwadde obwo kitegeeza embwa eyo ne weeba ng'erumye kisolo kinnaakyo kikwatibwa obulwadde obwo era mwe bantu mmwe muba kubanga mwalya ennyama eyo eyali erumiddwa embwa erina obulwadde obwo mwandibadde mwena mwafa. Mukakale tugende mu maaso n'omukolo gwatulese tumalirize Nze Kasasira otulazeeko nti oli wa kabi. Kakati bannaye wali akyalina ekibuuzo? Nze chairman. Buuza nnyabo. Kazirane mundabira bulungi. Abashibu abasawo abakugu. Nalina omwana wange. Embwa yamuluma. Nemutwala kakiriniki akasooka nga tewali ddagala. Nemutwala ku kookubiri nga nako tewali ddagala. Kyokka akookusatu ketumanyi nga akakulu wanene ku kaalo kaffe. Mu butuufu nako nga tewali ddagala. Baŋŋamba ekintu eki kimu ti omwana mukwate mutwale entebe yeewali eddagala era gy'agenda okufunira obuki obuyambi. Nga naawe omanyi obwavu bw'ennaku zino ne twesonda ow'akabuzi n'atunda ne mutuusaayo ne bamuwa ddagala ne bamuwa obujjanjabi bulungi naye ate n'afa. Kyokka ate ekyasinga okuneewuunyisa naye nga kyo tekinnabaawo baasooka ne baŋŋamba nti simanyi omwana mututereeti. Kyokka ate ekyankiisa nga nze nyinaale nasangayo baaba bwe baabawa eddagala ate ne bawona. Naye basawo kitwala bbanga ki omuntu alumiddwa embwa okufuna obujjanjabi obunaamuwonye? Kusookera ddala ng'omuntu oyo embwa yaakamuluma omukwata bulungi nnyo n'emwoza awantu oweemulumye ne sabbuuni n'amazzi agatukula okumala eddakiika 15. Mangu ddala ng'ekyo kiwedde omuddusizaawo mu ddwaliro ng'essaawa 7 mwezi tezinnayitako. Naye mmwe mulowooza essaawa 7 mubeeramu ennaku mmeka? Kiki kyennyini? Nnaku 3. Ffe abaavu abatalina ke tulinawo. Wulira. Akalwaliro akasooka akookubiri kyokka akookusatu ke tumanyi ng'akakulu mpozi yalijjawa kati raba. Iyi bannange mutuyambe amazima tufa tuggwawo. Eno naffe mu bulwaliro bwaffe eno mutuweereze ku ddagala tufa tuggwawo mutuyambe. Government, NGOs, veterinary officers, help us to fight rabies.